Omukazi alina buno obubonero wammanga, bw'oba toli ku bwangu muleke. Mugenda kubalaba nnyo mu biseera bino eby'ennaku enkulu, naddala mu bifo gye mugenda okuliira ssente, naye mwetegereze nnyo obubonero buno wammanga. Akasooka, omukazi eyeesumululira bbiya alina obukodyo okusinga ku opena, nga teyeetaaga opena okusumulula ekyokunywa. Bw'oba tonoonya kukuza baana batali babo, omukazi oyo muleke. Ntegerekese, omukazi ng'alina mesadizi zonna ezisumulula bbiya nga takozesezza opena. Eriyo nakano mukatunuulire nnyo, omukazi addira akagalo kano akannasu n'akateeka mu ccupa ya bbiya ng'abimba, amanyi kasitayiro ako nti akagalo kano kaziyiza okubimba kwa bbiya mu ccupa. N'olaba ng'omukazi asumuludde bbiya gy'ekyovu n'ateekamu akagalo kano. Muganda wange, bw'oba tonoonya bizibu, omukazi oyo ennamba ye gijje mu ssimu yo. Omukazi asitukasituka n'essimu ye n'agenda mu kiyigo, munywa bbiya y'omu, tannatamiira, eccupa ze mwakanywa ze zimu, wakanywa bbiri naye yakanywa bbiri, naye emirundi gye yakafuluma okufuka agenda n'essimu ye. Oyo naye bw'oba toli ku bwangu nga tonoonya mwenzi munno, mukwano muleke. Omukazi omulala buli kye baleese ku mmeeza n'akikuba ebifaananyi n'ateeka ku status. Mukwano, bw'oba toli ku bwangu, omukazi oyo muleke.